Leka nawe. No tulabati mbyawula. Biberesere fishi. Bizewo wali eri. Bade tebisa impewo nawe. Bizewo. Imbamba kuyise konyo nawe. Ndaki jali. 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 Mugambe chigwalera mwaka. Mwagazana. Mwite nawe. Jackie. Jackie. Mugamba chi. Jackie. Una kwagala. Bizewo. Nina konna nawe. Chikwa ni kwagala. Tujiro kola yoni. Wachishorioto. Sikongubide simu kumachakano. Nawo yagala nnyo okwera. Olaba gayona. Mulabi. Abadde kyona. Nawe olinga agambo ebintu tukola gwina wenna tosobola kubanga oyogera mpola. Njagala webereremu. Bamwita Chris. Kulitse. Njagala omugoberere. Njagala omutambulireko paka gyasula. Njagala kumanya gyasula. Ate kyalo onzibire essimu ye ogindete. Namba yawe. Ofune essimu njagala essimu ye personal phone. Eyiye y'omu ngalo. Gye njagala ogifune. Ogindeetere. Munoonyerezeko n'essimu ojagala. Genda kukola otya? Ngenda kuwa emitwalo aga. Ate njagala mu bwangu obw'ekitalo. 2. Nawe tusete ntono. Wakiri kukola. Owaali. 5. Oloza noge. Sikukugompise. Kukula 5 nawe nkole. Imbege esimu byonna nze. Gwekolere. Akale ngenda kuwa emitwalo 3. Aga. Ate nja kwekuba nno. Olwo nno ngenda. Kati labayo. Kankola emitwalo 3. Kukula emitwalo 5 nawe. Nekigwa leero. Kale. Ati totokutula nze nina abalala. Omanyi kigwa leero fomu gye ndiko. Kati kale kye tuba tukola. Ngenda kwongeramu emitwalo egyo. Naye ekigwa leero njagala omulimu gwange nga guli smart ate mu bwangu obw'ekitalo. 35 wenkomaawo. 3 mwegyo. 5 wenkomazi. Ng'okalubye leero. Nkugambya 5.